Igbo terefaina erisa omoyo omobiri nememeyo jekumireko mukama kwomusa. Oli anabatuuliriza amanya gange nzima nineoda ansinzira wano mbigot church ekumu kapi istanbul turkey aho nsinzira okuweereza katonda nga ndi omu ku bakadde b'ekkanisa abali mu bigot church muno mukama atuwadde ekigambo olwaleero naye nga tetunnakisaba nga tetunnakigabanako nsaba tukoola omulimu tukuvu tusabeko nammwe katonda wolwa katonda empologoma ya yuda tusaba mukama obeerewo mu kuweereza kuno ate era obeere n'abantu baffe oyogere nabo mwoyo wa mukama jangu oyogere nabo mwoyo wa mukama jangu obategeeze kubanga nze sirina kye nsobola wabula gwe mukama gw'osobola wekka wakati mu kubuulira mukama kwata ku muntu kwata ku ssekinnoomu kubanga bayibuli egamba nti ekigambo kyo kya mukama bwe kijja tekisobola kuddirayo awo era kibaako gwe kikwatako nange nsabye ekigambo kino kibeeko gwe kikwatako era gwe kituusa mu linnya erya yesu kristo omwana wa katonda omulamu nsabye amiina. Tulina enjiri eyaleero nga yakwongereza ku njiri gye twaweereza etawedde enjiri y'okusiiba. Enjiri y'okusiiba eyaleero ekigambo tukijje mu Matayo mukaaga olunyiri tutandikire ku lwa 16. Nate bwe musiibanga temubeeranga nga bannanfuusi abalina amaaso ag'ennaku kubanga beeyonoona amaaso gaabwe era abantu babalabe nga basiiba. Mazima mbagamba nti bamaze okuweebwa empeera yaabwe olunyiri olwo nga bwe lugambye ate ddala bwe kiri kubanga twayogera ku kusiiba tetwasobola kumaliriza naye nga okusiiba mukama atugambye nti bwe tuba tusiibye tetugenda kubeera nga twesiiga evvu nga abaendagaana enkadde bwe baalinga ne tunyuza engoye zaffe ne tutambuza ebigere buli omu n'ategeera nti osiibye ennaku zino ebyawandiikibwa byakyusaamu ekyokulaba kino ekyawandiikibwa kiri mu ndagaano empya nti bw'oba nga osiibye tolaga nti osiibye katonda ali bukulu yekka yakuwa empeera naye bw'onoosiiba n'olaga buli muntu nti osiibye n'olubeera ngaosottoka obulako kugweri bayibuli egambye nti mazima oba ofunye ki olina empeera gy'ofuna oba togenda kufuna mpeera ya katonda oba ofunye bayibuli eyogedde wa neegamba nti kubanga beeyonoona amaaso gaabwe era abantu babalabe nga basiiba tetuteekwa kulaga bantu nti tusiiba ne bw'oba nga omenyesa olina engeri olina ekikumenya mbeera gy'oyitamu yonna nga bwe twayogera emabega nti olina bw'osiibirako oba osiibira mbeera yo yonna buli kintu kyonna kyobaddeyo okusiibira siiba nga tolaga bantu kubanga abantu b'ensi bo tebajja kutegeera kintu kiki kyoyitamu naye bw'osiiba mu kyama katonda ajja kuwa empeera era waliwo ekigambo ekyawandiikibwa ekigamba nti bw'oba nga ogaba omukono ogwa kkono bwe gugaba leka ogwaddyo guleme okumanya nti ogaba bw'oba nga osiiba tobuulira buli muntu nti nsiiba oba tobuulira buli muntu nti nsiibira gundi n'afuna akale olaba gundi mazima nali yali mukomera n'ensaba n'ensiiba naye ate bwe yavaayo ate yanninya ku mutwe ebyawandiikibwa bwe twabisoma mu kigambo mu gundi eyaggwa naye bw'oba osiiba siiba n'omutima gwo gwonna ate ng'osiiba mu maaso ga katonda nga ye yeka yayinza okumanya yalina okumanya nti osiiba olunyiri lw17 ne lugamba nti naye ggwe bw'osiibanga osaabanga amafuta ku mutwe onaabanga ne mu maaso owulidde abedda baasiibanga ne beteekako evvu nga bwenkugambye kati bayibuli tugambye weesiiganga amafuta twesiiga ebizigo abantu balina okutegeera nga tusiibye naye nga wakati mu kyo tusiibenga okuva ku ntobo y'emitima gyaffe tulime okugamba nti kati tusiibye leero ate ekisiibo bwe kinaggwako ate ngenda enkola ebyensitaza ekisiibo oba ojja kuba nga oyosizza n'oyanika mu ttaka ate bw'oba osiibye nga bwe twayogera okusiibira ku bannaffe bw'oba osiibidde munno n'ava mu mbeera ate tomulangira tebifuuka luyimba mumusomera kale olaba gundi oyo namusabira era namusabira era namusiibira bayibuli yakitulaga mu njiri eyaggwa kati gwe bw'onooyogera ebyo n'otandika okutangaaza abantu n'otandika okubabuulira byonna ogenda kuba wasiibira bwereere n'empeera togenda gifuna bayibuli etugamba tusiibe mu kyama era ne bw'oba osabira omuntu musabire mu kyama tomubuulira naye bw'amala okuva mu mbeera osobola okumugamba nti munnange katonda yanzikiriza n'enyumirira naawe mu mbeera eno naye mukama mulungi awulidde okusaba kwaffe
kubanga oyinza okuba ng'oyimiriddewo mu mbeera n'oyimirira mu kifo mu kituli kye mu gaapu ye naye nga n'abalala bakola ki bakola ekintu kye kimu kati gwe onodda onomulangira nti nenakusiibira nga ate waliyo n'abamusiibira abalala oba abamusabira oba abasumba be oba abantu abalala bonna naye nga bo tebamugambye kibabanga ategeeza nti gwe wakola ki gwe wakola eky'ebbeeyi naye ng'ate embeera ojja kuba togifuna so okusiiba tekuliiko kwewaana ate okusiiba tekuliiko kukaka olina okusiiba ng'ova ku ntobolya mutima gwo okusobola okulaba nga embeera esobola okukyuka mukama yeebazibwe kati mu lulimi lw'18 ne lugamba nti abantu balemenga okulaba ng'osiiba wabula kitaawo ali mu kyama kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera katonda atugambye era nga bwe mbagambye empeera erikuva eri kitaffe yayinza okutuwa empeera yekka omuntu ne bwomusiibira emyaka 10 ng'osiiba n'osaba ne bw'okutuka enjala ng'obadde olina gw'osiibira era bw'atereera tajja kukkiriza nti wamusiibira tajja kusiima ate mu nkomera ajja kufumita mafumu agakumenya omutima naye ekyo kyonna kye kibaawo ebyo tofaayo gena mu maaso kubanga oba oweereza katonda mukama yeebazibwe tulina ekyawandiikibwa ekirala ekiri era mu Matayo 17 olunyiriri olwabirimu olumu buli muntu aŋŋamba buli muntu aŋŋamba nti mukama wange mukama wange si yalingira mu bwakabaka obw'omu ggulu wabula akola kitange ali mu ggulu by'ayagala bangi baliŋŋamba ku lunaku luli nti mukama waffe tetwalagulanga mu linnya lyo tetwagobanga dayimondi mu linnya lyo tetwakolanga byamagero mu bingi mu linnya lyo naye olw'okuba nti nno baba baagala okulaba nga bakola ki beewaana ate bo bategeeza ne bajjukiza katonda twakolanga kino kyekugambye tetwakolanga kino twakolanga kiri so toddaawo okubeera ng'olowooza nti buli ky'onoobanga okoze olina okukijjukiza omuntu ekyo tekiba kirungi wadde n'akatono waliwo olunyiriri olugamba nti olunyiriri olwo saalunotinze naye nga lugamba nti ebintu nga bino tebisobola kuvaawo awatali kusaba na kusiiba era oli Matayo muno ngakuba saalunotinze bulungi naye nga ebintu ngebyo tebisobola kuvaawo awatali kusaba n'okusiiba okusaba kuno osobola okusaba n'olaba ng'okoona ejjinja olikuba ku kisenge naye oluusi ebintu byosabira nga bigaana okuvaawo yesu yeebazibwe kati olaba nga bigaanye okuvaawo mukwano gwange ate tegendako ku siteepu endala werekerezeeko ku byokulya kubanga obuliro olekawo ekyokulya n'osalawo okuliisa omwoyo gwo okuleka emmere n'osalawo okusaba n'okusiiba oba oliisa mwoyo gwo kubanga okusaba obusabi nakwo kulungi naye ate omwoyo gwo gusinga nnyo okujjula oba okujjuzibwa nga osiibye kubanga ne yesu bwe yali ng'ali mu mbeera era naye yasalawo n'akola ki n'asiiba era bwe yasiiba yayita mu mbeera nga ne sitaani mwotadde okumukola ki okumwogerera n'okumukema mu bino ebikemo bingi bibaawo mu bisiiba ate mugiramu ebikemo bingi naye mukwano gwange nkugezaako okugumya waliwo bangi oli ayinza n'okugamba nti nze nsabye ensiibye naye nze siraba njawulo tokoowa mukwano gwange kusiiba era tokoowa kusaba kubanga bayibuli egamba mu Ecclesiastes nti buli kimu kirina obudde bwakyo osobola okusaba n'osiiba n'osaba n'osiiba gwe n'olaba nga embeera eringa eremeddewo naye katonda waffe bayibuli egamba nti katonda waffe si muzibe nti talaba ate si kigala nti tawulira ate katonda waffe era mu kyawandiikibwa kigamba nti katonda waffe takola ki takeera ate takerewa wonna wonna waakuleetera essaala waajyanukulira era oba ogyetaaga kibanga bw'onoowoola omuntu ssente ebbanga lye yakusuubiza n'atazireeta nga oba oliawo nga zikyamubuze nate gwe n'oyogera bingi bingi kale gundi namuwola ssente zange kale yaŋŋamba agenda zireeta mubbanga bweriti kale nali ngenda zikozesa kino naye kati bino bimpiseeko agaanye okuuza ssente zange bambi nga tannazifuna naye ate bambi bw'aleeta ssente ezo osanyuka kubanga we zijjidde wonna ate ziyinza n'okujja ng'ate olina n'ekizibu ekisinga obunene okusinga weyandizireetedde wali
naye ate bw'amala okuzireeta tosobola kuddayo n'ogamba bantu nti ate nali namwogerako kino naye ate esaawa eno akoze eki esaawa azireese kati bw'aba azireese kkiriza katonda omwebaze ku lw'ezo sente ewa kintu kyonna ky'aba aleese ne bwe bapoloja omuntu ayinza okuba yakunyiiza nga gwolowooza nti yandikwetondedde mu kaseera ako naye n'alwawo kati wonna wajjidde kkiriza okwetonda kwe kyengezaako okutegeeza ki nti tubeere nga tubeerawo mu kuyimirira ne bannaffe mu mbeera yonna ate nga tetubaddiza bigambo biwanvu nti kubanga gundi namukolera kino gundi namusabira ne musiibira oba embeera nsabye ebbanga embeera eganya okuvaawo n'oggwamu amaanyi togwamu maanyi okusiiba kwo tekulimba n'okusaba tekulimba buli kimu kisoboka okuvaawo mu linnya erya Yesu Mukama bw'atandika ekintu ate era akimaliriza Mukama tayinza kuleka kukola ki kulemera mu mbeera banango olw'obudde kampa omukisa abo abaagala okulokoka batule okwate mu kifuba kyo yatule ogambe nze Imelda nsazeewo okulokoka nsazeewo njatula n'akamwa kange nga sikakiddwa nga nzikirizza okulokoka okwetwalira Yesu Kristo okubeera omulokozi wange nga ngamba nti ndokose okuva n'olwaleero era nja kutambuliranga mu kkubo lya Yesu era nja kutambuliranga mu bulokozi obw'obutuukirivu mu linnya erya Yesu era ajja amannya gange mu kitabo ekyabafu ogateeke mu kitabo ekyabalamu mu linnya erya Yesu onotambula n'atambulanga naawe ebbanga lyonna ekisigadde ery'obulamu bwange mukwano gwange n'ebyo ebigambo bwoba byatudde gezaako nnyo okulaba ng'otambula ne Yesu mu makubo ge ogule Bayibo ate era okole ebyo byennyini Bayibo byeyogera oleme kulimbwalimbwa tebajja kusekerera nti abalokole obulokozi osiru wadde tewali mulokole musiru Katonda agenda kukolera byonna by'osaba mu linnya erya Yesu bambi n'olw'ebigambo ebyo kammalirize nga ntumira abasumba bange ntumira omwami ali mu Juma Arnold n'omwami ali mu Juma era omulala erinnya Kareb n'abasumba bange abalala abali ejjuba nga musumba Mutazibwa then ne abakadde bannange bonna bonna mbatumidde nnyo abaweereza mwenna mbaagala nnyo abaana bange mwenna mbaagala nnyo yona gye muli mukama abampeera omukisa era nsabira nnyo mwenna abalokose ogende mu kanisa yonna ekuli okumpi osobole okuba nga ogenda mu maaso n'omusumba guno osanga yajja kukolera akulaga ekituufu ekyokukola mukama abampeera omukisa mwenna mbatumidde nnyo abali ku kamera abatulaba n'abatuuliza temukuba kusabusikribinga tukyabaweereza mu linnya Yesu era temuvaako You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1. Facebook, Big God Church Revival. And our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed.